kulamusiza mukwano gwange nenkwaniza ku channel eno songa ku nsonga. Waliwo ebigambo ebyawuliddwa oba ebyayogeddwa oba ebyabaddewo mu kugulawo emipiira gy'amasaza. Abantu, ensonga eno eya Kabaka nsonga nnene nnyo era ekutte wansi ne waggulu. Eyinza okuvaamu ebitali birungi si eri Buganda yokka naye ne Uganda okutwalira awamu. Katikkiro Peter Mayiga bwe wali ojja okukulembera Obuganda ng'oweereddwa Ddamula n'ebyakolebwa awo bye wakola, Obuganda bwakwagala nnyo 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 nnyo. Naye nze nga bwe ndaba ebintu, nze nga bwe ndaba ebintu era nga bwe njagala okusonga ku nsonga, Obuganda gye bwakoma okwagala n'ebirungi bye wakola omwali ettoffaali, okuzimba amasiro, okuzimba amasengere, Obuganda buyinza okukyawa ennyo. Kituufu ebintu bino oyinza okuba nga ggwe bw'oba obikola obikolera mu mbeera gy'oteekwa obikoleramu, naye wabawo oluusi si kubendinga ku pressure, naye wabawo oluusi lw'ogamba nti kankole okusinziira ku kutegeera kw'abantu kwe kuli nsobole okuyamba. Oba sometimes n'ofunayo omuntu omulala ayogera ekintu naye kati abantu bakulabanga ggwe Katikkiro, bakulabanga ggwe omwogezi wa ofiisi ya Bwakatikkiro, bakulabanga ggwe omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda, bakulabanga. Y'ensonga lwaki abantu batuuse okuyisaamu amaaso. Njagala awuliriza, owulire akatambi kano ke ŋŋenda okuzannyira, owulire ebyabaddewo ng'emipiira gy'ebika giggulwawo, ebyabadde mu katambi kano. Kati bw'owulira ebintu ng'ebyo, Katikkiro gwe baalabanga ne basanyuka ne bakuba enduulu ne bagamba nti y'oyo ye waffaze, ng'ebyo bye bitandise okubeerawo mu mipiira gy'ebika, kiba kigambo si kirungi. Si ku sayidiyo yokka naye n'eri Obuganda, kubanga abantu bo bali ku kimu ng'era bw'owulidde mu katambi ako. Twagala Kabaka bitandika mpola naye biyinza obutamalirizibwa bulungi. Njagala okukuwa eddoboozi lino ly'omu ku bambejja, ly'omu ku bambejja. Eddoboozi lino lye njagala okukuwa owulirize, ly'omu ku bambejja. Owulire, Mayiga alina abantu baatuukiridde mu bitongole bya gavumenti nga yeekubira enduulu nti bakole kyonna ekisoboka okutusirisa. Naddala nze waliwo abantu kiridde nga bansuubiza ebingi ng'obukulu bw'eggongolo. Bw'owulira ebigambo ng'ebyo ddala Obuganda tebuli mirembe, ddala Obuganda tebuli mirembe. Kubanga nze nkimanyi omuntu alwala Ssaabasajja Kabaka
muntu asobola okulwala. Naye kyetulimu kati ne kyetuyitamu olabira ddala nga kiyinza obutazaala mirembe ne kizaala emirerembe. Naye Omuganda alina ebigambo byayogera oluusi biringa ebifaanagana naye ng'ate byawukana mu ngeri yaabyo. Kati emirembe kirala n'emirerembe kirala. Omuganda bw'agamba nti ekyo kintu kyandivaamu emirembe liba ssanyu, naye bw'agamba nti kyandivaamu emirerembe ebigambo biringa ebifaanagana naye byawukana. Kati Buganda yandibanga eyolekedde emirerembe nga teyolekedde mirembe. Bavubuka bamalirivu ku nsonga gye baliko ey'obwakabaka bwa Buganda. Abataka ab'obusolya juzi baavaayo ne bagamba nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abawe ennyonyi, abawe ssente, abawe obusobozi, abayambe bagende balabe ku Ssaabasajja Kabaka gyali e Namibia. Kati juzi Katikkiro bwe yali ayogera mu lukiiko ku nsonga eno, nawuliranga ku mulundi guno mukambwe muuko, ku mulundi guno nga mukambwe muuko. Omuntu yenna bwe yeefuula okumanya ebifa ku Kabaka okusinga nze Katikkiro Kamalabyonna omwegenderezanga. Awo wonna ebyo ne bitegeeza ki? Ne bitegeeza twesabire, tusabire Obuganda, twesabire, tusabire Obuganda, tusabire Ssaabasajja Kabaka, kubanga ekintu kyonna ekibeerawo tekisobola kukosa Buganda nga Buganda, kikosa ne Uganda yonna. Njagala kwebaza n'okusaba osubscribing ku channel eno Nsonga ku Nsonga. Tujja kuleeteranga abantu abamu n'abamu nga basonga ku nsonga mu bintu ebitali bimu oba mu nsonga ezitali zimu.